Mugamba mchia mikono jaffe mwenda bali ku Ugandan Lifestyle. Mwebale nyo kumanga mtu kubelela, mwebale nyo akadeke muayo. Ni msubscribe nga ni mfollowinga. Kama kasera kafe akabiansi reloaded of course. Bana faba Rose Construction. Biba kutusa kwa biansi. Kuziro musambu, munana munana, chinana munya. Nsambu mwemu, chenda mutano. Wakula kubia kuzimba. Geza kubango connectinga na wakubile simu. Uyogele ganyina vo. Bacha kwa wakubuli ya beta gisa. Wakubanga mtanduko kuzimba njunga lockdown ine wedeo. Booking, before kwa banji bagenda wa bookinga. Wakusuwa kwa wanga mkwale vini vitambula ulunji nyo. Alright, na te tuko miyo na te. Nebi ansi reloaded nga vili jom. Nga this time around, tugenda kuba. Tula mensonga zo mkuru sendagire. Nze waso Emmanuel, tuko ane diga wiki lifisali. Ne team yo na ya Ugandan Lifestyle. Sibyo tano nyabo. Mulungi sebo. Sibyo tano sebo. Ye ndi jebaleke emirimu. Kale sebo. Nawe jebaleko sebo. Kale. Oli bulungi obulamu butambula bulungi. Obulamu bwe bute bwe butyo lwakuba kati tuli baavu muko. Waliwo ebigenze bikyuka muko. Wakeye embeera. Mbeera eri etya. Okuva lwe nasemba okwogerako naawe ku nsonga z'omwami wo. Ngambe wakati biri bulungi omwami atanze okwewulirirako n'okwewunzizaako. Embeera si nnungi ekeeyo. Twatabuka. Bintu ebitambula bulungi yadde n'akatono. Ebintu tebitambula bulungi yadde n'akatono. Okay. Akati nno munnange. Yes. Ezimu ku nsonga zo. Yes. Ziri wano. Yes. Nera nziyinako nzimanyiiko. Yes. Nasobola okumanya ebiri wakeeyo. Hey. Ebadde nga bijja bikusumbuwa. Si birungi nnyo. Naye olowooza ojja bigumiikiriza mpola mpola. Yes. Njagala ojja kunjaga olobere mukyala muvumu. Yes. Ogezeeko okugezaako okumanya tulwa okutereeza nsonga na kumanya. Yes. Omuntu alina beerawo nga musanyufu sozi okubeerawo munnaku. Yes. Ye. Kakati munnange ebimu ku bintu byo biri wano. Kuno ku kompyuta kuno kulaba. Biri kuno? Ye. Ojja kumpa akadde mpola mpola. Yes. Tubiyite itemu. Yes. Ngeze kuba nga mbikulaga. Naawe osala omusango. Olaba oba gumusobya. Tulabe obuzibu bwava. Tegeraganya bulungi? Yes. Ndaba namusobola okweraliikira kiki? Nda. Ng'olinga eraliikiddemu? Neraliikiddemu. Toweraliikirira. Olina kubeera mukyala muvumu k'omaze ebbanga oli muvumu. Tiddemu kaawo. Okay. Kakati munnange. Ewake wuwo. Oyinawo mwannyoko muganda. Omuwala. Wali. Ne mwami sendagire tata wawaka. Si buguli? Buguli. Okusinga nalabawo mwe basatu. Era bwe tuli wetyo. Okay. Kakati. Bali njala kusoka kumanya. Buzibu ki obwaviirako lwaki muganda wabeera nawe waka? Muganda wange ekyamu okubeera waka yagenda n'afumbirwa kati bwe yafumbirwa bbaawe n'amuyisa bubi ng'anywa omwenge ng'amukuba n'avaayo ewa bbaawe najja eno ewange. Najja n'ambuliramu ensonga omuganda wange oyo Betina. N'ambuliramu ensonga n'angamba bba wange akuba ampisa bubi tampa kyakulya. Nange ne ngamba ti kati jangu tubeere ffenna ate kati nnaakuteeka wanaakusula wa omwana wa maama jangu tubeere ffenna. Tubeera wamu ffenna olwagira omwami bwe yakomawo omwami wange sendagire. Kati ontegeddewo ensonga lwaki abeera naawe buzibu bwali bwakutabuka na famire ye n'ogamba kamusembeze. Ne ngamba kamusembeze. Okay. Kakati nno ekituufu ky'ongambye kyekyo omukyala ono wamusembeze waka olwanika okuba ng'obeera naye si baguli? Baguli. Era wasooka kusaba mwami wasooka mmusaba lukusa. Era namusaba. Ne mukkiriziganya. Nti agenda beera ngawo. Namusaba. Naye. Muganda ono omwesiga kyenkana ki? Muli ba mukwano nnyo. Embeera zammwe ziri zitya? Mwesiga nga muganda wange, muganda wange. Maama y'omu ne taata y'omu. Okay.
ndoza mali mazoku banga mukanya nga bolaba wano nga mazoku kanya wetegereze onyo wano ndabawo nezo yo msajja namulagira wa namulagira nga yo msajja lo tujja kumusoma bala kuliyo msajja una itarika umele bana tetuna chetulia kalu msajja yake tayanto kafumitama msajja takola takola gara mpinga mwenge anjo wana gana na msajja ankuba taina chamulira abana taina chamagulira Turi mumbera biwa mwenyekiti wangu mpisa chana zoko mula bako. Era mtu mweto waze. Mufukamize mtu mulunju okulaganye ko naye. Muganda wanga. Eh. Chuna chida pa ulawa afukamira? Mulaba. Aranzani. Ate mukama ya munika. Tujja kubera. Kale ba. Eno ba afogana tero kudda. Nyamadde njagala ngimitire na kuliba bisi. Tere ba lumsaje rosinzi. Musajja wange simuzi bona akamukusenda je mukama hiya mpanga chira. Mukama ya munika. Tujja kubera obeti na muganda. Bao mami senda gede. Yaito omuwalo ono. Nga gomazo mubulira ku nsonga. Mukyala. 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 Wagisebo. Hey, sokoti. Dokunda bwange kubuke musente nyingi moto kabaya se moto kanyana mbirira nga bati kakamu kukamu omwami oje yakusasula sente sente zino sikamwa nje mikwara 5 era mpadde kabiri mbadde nakagasubula mu butunda kasisi ndi kwa Betty, no, Kasisa kutopunda wangu kachuna mara kumchala. Madde mkosewa msadi onyambe. Muto wangu ya diari ya kutopunda wangu. Kwa tori madde msibu ni katingana mbola. Ndiya, kili wangu. Pate kati, kichali wali nabuzibu singa madde ngangkola. Pate wangu tukutu, kapitotu mjewa. Je suis là. Je vais vous faire un peu de temps.
Bwamuyita ne bagezo kubanga boogera. Omwana nga afukamidde bulungi nnyo. Tengah kuira kasih menonton sanggeri.
kakati watia ngachitegede direct ono berawo nitaja chitegera ogenda kwekwe koti ya tujja kwekwe ka kira bandu ngabera babiri sewa bagana babula eh babula muchala jja kumala chitegera ndi wagana ageze ofumbo nawe tugenda kwerawo zenja kuberawo de wagenda mura agende nange ndi mukazi pole lewe bana ba muganda ngana babo babona babo nande babo nabo nanaye mura nyambala abiri aba sister wange nyambala abiri na kati usubuli ngana tuyanka msimule Bantu tulenge, ningamba yeye baba bwatu yatuka mulale kamwala we nabanga kulagano mwami we. Utegereze nya. Ndabyo. Ndabao. Ah. Kakati yoke si yazene kwate bintu. Kakati kwe kwate bintu byange sente zimu za roho. Kanete kamo moto kazaze kasaki nya. Tufuna yake bintu byange. Bana wote batenge angebe kana ibi abalala. Ne kati ndo mamanyi. Mula sak tu nak pun, tu leko. Ya kusala ke bigambo ne neunya nenganja musaka siri sonze njagala wetegeza wadda ko wana nakulumu bali batudde mu ntebe bazemo okugeraganya ndinge beje okugeraganya mu kiraganti omuwalo ono no mwami wo bala nso kufuna enkolagana olabwa amagama gawo Awondabawo. Walingizamu ngalinga laganti afuka mide maso gw'omwami ni walogwa tagala musanga. Abuzibu yawingiza. Kati wa kusango na mugambo. Aka kono mugambo. Ngamba just rabbe madel Teresa kwa nakauka kale. Ha. Oyu ganda kusanga. Tukira muganda wa mukambo. Tusaka tumalize ensonge eno nkuru. Kwa hivyo, Ilavulanyo no kumaga maga ya situka. Umami na mkuwa tako na mga matula mtebe. Uzabari kogela kucha. Unyawede kese chikorecho wachabuntu bramu. Umami ya situla mlamu we na mga matula mtebe wana. Urabi obulu njinyo? Ndabie wao. Mwana wana wakona mlimuchi. Muganda wono. Aino mulimu gwakola okulya. Talina mulimu gulya ogwakola. Uyaberere wabanga ina business jakola. Kale yali akola bwati bwati. Okimanyi nti yagamba mwami sendagire nti aina sente era ye mugaka. Wuchikirize. Okalabyako. Nkalabye. Ndaba wawo. Kakati munange. Ojukira olunaku muwalao mugandao betina
Uwe ya kusaba sende. Nchijuki razi saba sende. Ya kusaba sende nga zaaji. Yanga matino tiyabana baluwadi. Agenda ziweleza mchialo wa Nazarawi. Wamua sente meka. Namua mitualo kumi. Sino,
Tensa tu kana jazali zidaga. Sente yazuko na nazi wao msajio. Namugamba genda. Zewale wadeonga za kuchanja baba ana. Tadja kugenda mufida na wewe mkuwe. Tadja kufumba. Toka kasa. Eye. Tadja mzigoli mfumbo. Na wewe mwani na mchawa. Nze chuna chirenge dedda. Nayo yo muveko na muta. Nze chuna chirenge dedda. Bwana jana kunono ogenda kugambo otya. Kajja kunona. Agenze mateka abana batujukira no mana omutata nnaka kuweza miaka jiva kunyira. Olo mugenze mateka atonde sewo. Ngani mama abana agenze. Niba kuogerera ero musajja namugamba nti ya goroswa domwa bawo yennyini yagamo muwala ndi goroswa domwa ki
ya descent muri awo ri mwavu ko gasebira n'empisembi iranga wano mugore mulamu we muganda wo muto bivale mukaswa ke bigambe bisongo vwete kireze ateza agambi gambe nyo I'm sure yes kale kangeza ko nayo katisinga birema mwe namwe abana tugenze mateka ajya genda tugenze mateka Omukazi asingidde olaza. Kati kyali muwala muto oli mu baba. Oli muwala muto fayine tetwagalanye ko kamala. Ate ndi mulungi yego. Kola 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 ate tusanga. Ate tusanga. Tuna wansi. Ate tusanga. Leda. Kakati obuzibu obuli bubuno. Kwe kujja. Ne musali amagezi gonna gonna. Nonde kanti ate ye asenza amagezi olw'okuba muyinamu abaana. Nangamba tugabana ebintu. Gavumenti ekiwuliriza ekyogabana ebintu. Mumanyi tajja kikola. Ana agenda. Ajja agenda. Awo ndabawo. Bakolo kuta. Ndabawo. Awo ndabawo. Fulumi nga toliwo. Olabawo bulonyo. Ndabawo. Wakati wange nno nawo waliwo embirigo. Ate olabo manyize nina sente. Onjagala nkwagala kituufu. Naye obuzibu omuziziko we guli owuwo ne mukyala wange. Gula muziko oguliwo. Kusaze magezi. Kegedewo kati ngenda kubuza ekirala kino. Ojjukira we wakomawo omwami n'akukunya wa Jehova. Wali bizebunja wakomawo ne bakutabukira omwami n'akutabukira. N'akukunya na gamba. Ojjukira oche manyi. Nze jukira wawo ndabawo. Muzino nawe zisaliya zino zetambuliramu. Bera zisaliya zenyamba zetambuliramu. Mama bakwanda bamini bokka. Yeka nawe zino zisaliya zino. Seriyo nnojiwe kitimu. Wasizo nchase. Abayi mushaiti abakwanda. Nani yali akwanya basaliya? Wasobola kwanda basaliya. Wasobola mukwa. Okay, kakati nze mbadde ngamba. Ekyo tukireke. Nze mbadde ngamba. Kakati. Sokoleke. Sinaye mundaye kwa chali chafe echo. Tas.
Okimanyi nti mugandawo mugandawo ye yakupanga n'agamba omusajja nti bw'okomawo bakukunye nti ova mbwenzi wetegereze nyawo nga akuwaayo ndabyewaawo ndabawo n'akuwaayo era ensonga y'okukunya n'okutabukira mumale mulwanire mu ntebe yava ku mugandawo kukuseetinga n'agamba nti aa oyo mukyala oyo ne bakulumiriza nti ova mbwenzi naye nga si gy'olova kusiba nti waliova kalenzi kyobola nti yakutuukirako n'obukambe obungi wano tulina kyonka olina wano kyonka kyokka olimu kunsaba ssente olimu kusaba ssente wano walisewo ssente tomanyi ensonga lwaki nkusaba ssente walisewo ssente tomanyi ensonga lwaki nkusaba ssente wano walisewo ssente mbeka olimu kusaba ssente tomanyi tomanyi Zinina.
kolele. Saga la paka lonolela sete wa. Nyoko fune chyo ya gara. Eh? Ye. Nyenda kugula buguzi. Tumbuli ya zenako obusajyo obugafu. Saga la. Wadani mungu saba sete nzenzirina. Gwani nukula jidazi. So sinze kuwa sete. Kati nkolele. Tumbuli la ogeno nunye sete. Ogendo paka singa. Echizu chucha sente. Aba sete ya wala chibakola. Chabala vila wachara babu. Kau tak boleh mukul saya. Nya betul faham nama bi. Eh? Nau endeka. Indah betul. Betina. Betina. Ira kuoru. Muajum banyu ni muruan ira muntebe. Kau boleh. Poli mana ya? Genda weba. Gorawa kuza mwana waka olozoli mukuza oli mukuyamba ko muganda omubu dabuda asolo kudambu fumbo bitu kumanya kwashiti ya danga yo obiraga bide bibi Birabi Mumara okuyomba chiro echo omanya ati omusajja anyize sibo gwali Pochali. Noge na mkisengi, nofukamia niwegaidila. Sisa semanendia. Sisa semanendia.
Please. Sama nyatao. Kakati no? Okay, abaganda balugera nti akabaka weyo lila kakulume ntega. Ya yola mwanyina, ya yola muganda wa jamu tase. Ebyali mwono nseko, ajambu debu dewa kama. Kage dalambu tufu, nagama mwanyina ze. Jangu wabede wanu, jangu tupera ntubenga tukwasaga nyobulamu. Olime kubona abonera mbufumbo munange bigena masonde zambiraba ate kubali to kujja bakumeke waka ate uyu amalido kubanga atuwala bawa muganda kibinyo ugaye mwa mesendagire bamutuwala ngabo okyulira reason being ndi onoko obwe okuyagaliza no bwana kigwanyiza obususe eri ufumbo kwa mulema kati ate byaje no kumukumako arasaze we no bwa muganda we arabike ti malivu kutola bawe okyagena maso no kwetegereza Beyonce Lord, the young in a mass or no kubango to go with it.